Obudde baddemu omusana ogwakanga bwe gukubakubamu ekiddedde awamu n'enkuba awamu nga ya biwugiro mu ggwanga. Twesiimye nate okuba ng'okyali naffe n'embeera y'obudde okuva mu Unimanze Annette Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku Ssemazinga Africa kiraga ng'omukubo gw'enkuba gusaasaanye mu masekkati aga Ssemazinga Africa omuli eggwanga lyaffe. Ekyo nga kye kiviiriddeko embeera y'obudde ate okusinga mu biseera eby'olweggulo ekiddedde n'enkuba ey'ebiwugiro. Ku makya tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu ebisinga nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu. E Nakasongola yo nga ya biwugiro ate mu buvanjuba bw'eggwanga tusuubira enkuba okutonnya e Jinja ne Tororo nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu yo Soroti. Tusuubira omusana okwakanga bwe gukubaakubamu. Mu bugwanjuba bw'eggwanga tusuubira enkuba ey'ebiwugiro, olwo mu bukiikakkono yo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira enkuba okutonnya nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okuba ku centigrades 26 okutuukira ddala ku 27 e Nakasongola. Ate mu buvanjuba bw'eggwanga tusuubira naye enkuba okutonnya ebiwugiro ne temperature okuba ku centigrades 27 Jinja ne Tororo ate yo Soroti okutuukira ddala ku centigrades 29. Mu bugwanjuba bw'eggwanga tusuubira enkuba okutonnya nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu ne temperature okuba ku centigrades 25 Embarara, 27 Masindi ne Kasese ate yo e Kabale okutuuka ku centigrades 22. Ate mu bukiikakkono tusuubira enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 28 Erira, olwo awasigadde centigrades 29. Embeera y'obudde ey'ebunaayira nga London wasuubirwayo ekiddedde ne temperature okutuuka ku centigrades 12. Ate yo Cairo obudde busuubirwa okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 22. Dubai omusana gusuubirwa okwakanga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 32. Yo e Nairobi enkuba esuubirwa okutonnya ne temperature okutuuka ku centigrades 23. Weebale kubeera naffe akaseera kano, tulindire nate enkya akadde ke kamu. Weeraba.